Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine yavudde mu mbeera n'atabukira ababaka ba Nup. Mu mbeera eyo omukulu ono Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'agamba nti mwe abakulembeze aba opposition naddala mu Nup mulekerawo okuteekawo kye bayita polisi oba okwefuula nti mugoberera emitendera gya gavumenti eno mu nkola yammwe ey'ebintu. Ebintu bya diplomasi tebigenda kukola mu gavumenti ya Jenero Oweditibwa Bura Museveni. Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti mwina okubera aggressive mujewo ebintu bya police ebintu ebyobakungu nti ebyo tebigenda kukola nga mugezako okuyamba abantu n'agamba nti eyo gye mutula ate nga mugenda kutesa ku ngeri ate gye mugenda discussing amu bano abantu ababa sente gye mugenda discussing amu nga mugenda okuwaroko contract engeri gye mugenda discussing amu ebintu byonna mu parliament oba biyite policies zonna ze mugenda leta mu parliament na yengo oliwa Nup ngoli wa opposition na abagamba ebyo musoke mubize ebali mu byesonyiwe ensonga essaawa zino enkulu ate mwatu ya kulwanirira dembe lya muntu mu ggwanga erya Uganda ebyo bi policies byamwe busimanya biki simanya biki tebikola makulu omukulu ono yabadde mukambwe ennyo mwatu yaviiridde ddala mu mbeera n'atabukira abasajja be ne bagamba nti ebya ddala principal atabuse nenge ekimukozesa kino abantu be fudde abakungu ate mu government ya Tibuhabura olw'obusimbi bwe bafunafuna ko mu ggwanga erya Uganda era naye ekyo kyamujje mu mbeera n'agamba ebyo bipolisi bye muleeta mbu ku luno tulese kino tukyogereko n'ebyo yagambye ng'oli wa Nup tutawano bireeta ensonga ino baba ku mimwa mwenna mwino making sure nti buli omu ayogera ku kiwamba bantu ayogera ku ngeri gye balwanyisaamu okutyobola eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda n'abagamba kubanga simu abeeronda abantu ababalonda baba batulugunyizibwa ate kiki muba mukola mu parliament. PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.